director of Governor Semra, the construction company, the number one construction company in Uganda. I just had a company, a licensed company. Company eyavaayo kubanga tambula n'omuntu wa wansi oyagamba ho kuzimba kuzibu nti ho nti omugagga be bazimba bokka nedda Semra the construction company yabigonza etandika na kusomesa step by step okulaga nti osobola otandika ne rumu emu oba osobola ne rumu bbiri. Okay, Semra the construction company evayo nekulaga nekuwa updates ku bintu bino ebikozesebwa mu kuzimba. Such that no manya nti okay, kati nina sente zange ziso, nina sente zange west, nisoro tandika project yange wet, kuba ntegedde nti omusenyu bloka zitundibwa sente west. Semra the construction company ekirala yavayo kuwanirira oyo nkuba kyeyo, oyo omuntu atali ku ground. Ntegeeza omuntu atali mu Uganda ngagenda kola nenga muna Uganda. Babadde n'ekizibu oba mwalina ekizibu ekyo ekyokuba nti ab'enganda zammwe bemuweereza sente babazimbire babakole projekiti zammwe nga sente bazirya buli wagula matiri wabagambye okuzimbira agula ebintu ebifeeka oba agula ebintu ebitawera. Naye Semra the construction company ebyo byonna yabimalawo. So gwena ali eyo nga tunakolagana na Semra the construction company ndaba osubwa oba bingi nnyo byomisinga. Yes, nga bejo, ingini ya pita, okuva mu Semra the construction, ne Semra the media. Yes, wano mu building tips, awunako walero mbalete dechi, chengendo okubanga discussing ako. Ngena kuwa discussing ako, chewaita pavers. Yeah, pavers. Nganzira muko kubibuzo, obaku hawa wadebata ina any idea about pavers. Olinga kusindikile chifananyi, echenyumbe ya kugwanga wajisibie, pavers na kubuza byatwala sente meka. Oba olina kubuza peve mu ya sente meka. Olina kusindikira olujja oba compound. Mugambo roze yegenda mu pavers meka. Ere yinza kuntwala ko sente meka. Ekyo nga kiraga omuntu oyo tayina idea, tayina kyamanyi nnyo ku kyebikwatagana ne pavers. So kati ngenda leero kubanga njogera keke nawe kye wandibadde okola ki oba ng'omanyi. Naddala gwa gendo zisiba. Wago ali munteekateeka okusiba olujjalo. Tukiyita kusiba lulimi oluzimbi. Nti okuteeka pavers, mujja tugenda siba mu pavers. Pavers, first of all, bazibala mu square meters. Nga olaba tiles. Building material asinga buli aina engeja abalibwamu. Nga olaba nti pavers, tiles, babibalira mu square meters. Ebirala gye byiri babalira mu square meter naye nkuwaddeko ebyo. Then babibalira mu kilos, babibalira mu lolo. Naye era bwababaze mu kilo oba mu square meter, waliwo ekirala ebitambulirako ekiri common nnyo, size. Then from size, design. Then from size, oluusi texture. Ekiri rough n'ekiri smooth. Ebyo byonna bitambuliramu okutuuka okugamba nti kati kino ekintu kya sente west. Pavers ziyina shape oba nsa designs ziyina size. So ebyo ebintu byebikonsideringibwa oba byebisinzirwako ng'ovudde ku kiri ekyokuba nti square meter. N'olw'ensonga eyo pavers tebatunda y'emu. Nti emu bwetu buli kintu kye batunda mu square meters tekibeera kimu kyokka. Bubeera ebintu bingi wabeera ekintu ekisukka mu kimu ne bikola square meters. Otegeero otya nti square meters nina weziti oba neetaaga weziti. Yingine wajja ku site inspection we luba lujja n'apima n'amanya nti oluggya lwe oba compound yo oba wano wagenda okuziteeka wenkanankana square meters west oba square meters 20 oba 3. Kati zo square meters za kugamba gwe client then ne mugende gye batunda pavers gwe no choosing anti nze njagala design we njagala eri mu star form njagala eri mu S form njagala eri mu R form then ne wagamba eyo tujina mu size we bate ne mu size we ne mu size we ona kuyamba kona gamba tukoyesa tugenda kwesa size we awe wava ne bamugamba nti peva joyagala eno mu design bweti mu size bweti square meter yayo tujitunda
sente wezit. Nti ate mu size eri tuzitunda mu size eno ne mu shape yayo nga wetu wa mu design yayo eno ya bei ko kusinga kweli. Awe chintu echo wechito wechibera. Tekiri just automatic nga mbuchigwe uja no buza nti zigenda umeka kateo jechiva. So chitegeza yingi niyo apule yingo mulimo munene nyo. Wechijo gama nti bagenda kusibira pavers. Murujaro ba mu compound yo. Kwa ya asawuro kupima. Atea ya kuyamba kukuchuzinga. Size chi. Kwa gozira wabula yu mchifana nyino gambo kenze njagala design wetu. Then yena asawuro kugamboke eyo. Square meters ya yo. Akusinzia kusize. Esoka. Elimu sente wezit. Nure songe yo. Kenjo sembia yo. Oya jakubuza. Kati square meter. Ya peva. Eri utanikila kusente meka. Square meters ya pavers. Nga ogobele debilibi ya mkugambi vyo nanga vyo considering ibuanga vyo nabi to be considered in the nga to be tada in press. That is size. That is the size design. Then on average square meters tutaniko jibalira ezisoke wako dala tubadoku takia mituaro esatu. Okay. Esatu. Then esatu chitundu on average. Era, nereba na ye, bamusara according kweyo square meter. Bamusara according kwezo square meters. Nti, ngola ba times, nti buli square meter wa ina sente jibazi sivira. So ne papers na chowe chiri. Nazozi ina sente jibazi sivira. Nti buli square meter wazi sivira sente wezit. Chenjagala, mtegele kuchiwaita papers. Leba, na ya konsila imu wako square meter jesiko mkubele njinji nereba uo kwe yongira goba ni square meters kumi nono nga ina square meters avidi reba agena kuwa wanja ulo kuwa babala pa square meter echo wechiri chenyinzo baulu na kuruwa lero as in same brand construction evila ratu jakubi yongira kwe chidja kupavers nga tuwe yonge dokola emilimo banga mtu wade emilimejo. Others, yenda kubamba kumiano, ingini ya pito kufano kusembla di construction, your number one construction company. So, services dafe, zezo, boli, chinducho na echikwaragano kuzimba, sembla di construction, tuba tuchukua saganya. Yeah, tuina vanto avali professional, umirimo jino, edio kuzimba, so, usiba tilesi, masanyalaze, kukola roofing, hivyo na kufunira plan ye nyumba, wakupira plan ye nyumba, kubalida material, kweche zimbeche chogendo tandika, that is BO2. Ya, tuzikola zona, tutandise, neche tuita site inspection. Kulaga nesembla di construction, toja kwejusa ne project yo. Mbagala nyo, see you next time, bye bye. Oh,